Ebitongole by'obwannakyewa mu Uganda byeraliikirivu olw'obukakaliza obukakali gavumenti yaakuno bwe yatadde ku kitongole ky'omukago gwa Bulaaya ekibivujjirira ekya Democratic Governance Facility DGF. Ono akulegulwa gavumenti ya Uganda yaggyewo envumbo ebadde ekulungudde emyaka kumpi ebiri eyavaako okukonzibwa okw'ebitongole by'obwannakyewa 74 omuli n'ebimu ku bya gavumenti ebyali bifuna obugabirizi okuva mu DGF. Wabula ensonda zitegeezezza nti omu ku bukakulizo gavumenti bwe yatadde ku DGF mulimu okukkiriza gavumenti efuna omukiise ku lukiiko oluddukanya ekitongole ekyo. Mu birala ensonda zitusinyizzaako nti gavumenti yaakuno eyagala ebitongole eby'obwannakyewa ebimanyiddwa nti bikolokota nnyo gavumenti yaakuno bisooke bikyusa obukulembeze bwabyo nga tebinnaddamu kuvujjirirwa kitongole ekya DGF n'obukakulizo obulala bungi. President Museveni bwe yabadde asisinkanye minisita wa Denmark w'emikago egy'enkulaakulana Fleming Miller yagambye nti agenda kutegeeza ebitongole bya gavumenti ebikwatibwako ensonga bigonjoole emisoso egikyasigalidde DGF okuddamu ekole. Ebibiina bino byeraliikirivu nti obukakulizo obungi obuteekeddwa ku kitongole kino bugenda kuzingamya enkola yaakyo ey'emirimu naddala mu kiseera nga kino ng'endagaano yaakyo ey'okubiri ebulako emyezi mukaaga gyokka okuggwako. Sylvia Nambiro Mukasa akulira bannamateeka ab'omukago ogwa LASPNET agambye nti nga guno gwe gumu ku bitongole ebivujjirirwa ekitongole kya DGF agambye nti emyezi omukaaga egibulayo ku ndagaano ya DGF tegigenda kubayamba kubanga ekitongole ekyo kitwala obudde bungi okwekenneenya okusaba kw'ebitongole nga tekinnabiwa nsimbi. Tetunnafuna confirmation ebbaluwa entuufu etubuulira ekituufu nti Oweekitiibwa Pulezidenti yaggyewo bbaani eyo. Tuli basanyufu nnyo olw'ensonga eyo kuba kye tubadde bulijjo tuyayaanira. Mpozi kye njagala okwogerako nti teyandibadde conditional gundi lifting of the ban kubanga emyezi mukaaga tegirina kyegikola. DGF wegenda okukolera proposals na biki abantu bateekeyo okusaba kwabwe ekyo kyokkyokka kiyinza okutwala ebbanga eritaka wansi wa myezi esatu kati awate okuimplementinga giba myezi esatu. Frank Luso okuva mu mukago ogutaba ebina by'obufuzi ebina baka mu Paalamenti ogwa IPOD nga mukago guno nagwo gwali kuvujjirirwa ekitongole ekya DGF agambye nti ebina ebyali bivujjirirwa ekitongole ekya DGF biri mu bwavu obutagambika. Era mu kaseera DGF ebadde nga bagigadde twali tetufuna buyambi obwo. N'olwekyo twaniriza nnyo ekyokugulawo DGF kubanga kitegeeza nti tujja kusobola okutwala emirimu gyaffe mu maaso. Mu kaseera webadde galidde tubadde tukendeeza emirimu nga tetuwaanya obuyambi mu ebibiina abakiise mu Paalamenti. Omulwanirizi w'eddembe ly'obuntu Dr. Livingstone Ssewanyana wa Foundation for Human Rights Initiative agambye nti okulinnyirira eddembe ly'obuntu kukyasa ennyo mu kiseera DGF w'ebeeredde ku kkoligo ng'ebitongole byakuno tebirina busobozi kuwuza na gavumenti. Kijja kubayamba okubeera nti batusibwako ebyo bye babadde batakyasobola kutusibwako n'okusinga mu byonna okubeera nti bayambibwa nala mu nsonga z'amateeka kubanga waliwo okunyigirizibwa kungi, waliwo abasibe bangi batasobola okuyambibwa olw'embeera gye beesangamu nga abannamateeka. Olw'ekyo n'ebitongole bya gavumenti bingi otaddemu ekyakaliisoliiso ekitongole ekikwata ku ddembe ly'obuntu Uganda Human Rights Commission n'ebitongole ebirala ebyali bifuna obuyambi nga mu kiseera kino bibadde binafuna. Robert Sempala okuva mu kibiina ekirwanirira eddembe ly'abannamawulire ekya Human Rights Network for Journalists Uganda era asaba awandiisa omukago ogwa Citizens Coalition for Electoral Democracy in Uganda SEDU asabye gavumenti esookenga kwekenneenya nsonga nga tennasalawo mu mbeera enzibu ng'eyo kubanga okugalwawo kwa DGF tekwali mu mateeka. Ekikolwa kino kivuddeko okufiirizibwa kungi, bangi bafiiriddwa emirimu, services ezaatwalibwa ngeri abantu tezikyasobola kutuukayo era tusuubira nti kinafuyizza nnyo nnyo oludda lw'ebibiina by'obwannakyewa oludda lw'okuyamba abantu ba bulijjo okufuna services ezitasobola kukozesebwa gavumenti. Ekyo kirina okuba n'essomo ddene nti gye bujja kyetaaga nga tewalina bwawo kikola ekintu ekinene bwe kityo wasooke kubwawo okwetegereza. Endagaano ekitongole ekya DGF gye kyakola ne gavumenti ya Uganda yatandika mu mwaka 2018 ng'eggwako mu December omwaka 2022 ng'eno y'endagaano ey'okubiri. Mu ndagaano eno DGF yabalirira ng'egenda kuteeka ensimbi 242 mu bitongole byakuno okuli ebitakabanira eddembe ly'obuntu, ebibiina by'obufuzi, egimu ku mikutu gy'amawulire, ebitongole bya gavumenti n'ebirala.
Okusuka omuguwa kweyongedde wakati w'ebibiina ebitaba abakozi mu ggwanga ne gavumenti ya kuno okukiragira ekyavudde minisitule y'abakozi ba gavumenti eky'okugoba abasomesa abeegattira mu kibiina ekya UNATU abatadde ku mirimu okutandika n'olunaku lw'enkya. Gavumenti eggulo yayisizza ebiragiro eri abasomesa nti singa olunaku lwa bbalaza lunaatuuka nga tebannadda ku mirimu bajja kugibwa ku lukalala lwa gavumenti okusasulirwa abakozi abapya basobole okuwandiisibwa. Saba minister wa Uganda Robin Nabanja musafiri mukogerako ne kyabasa agamye nti bamaze okulagira abakungu ba gavumenti mu bitundu ebyenjawulo okulondoola abasomesa abanaalemera mu kedimo. Kati naffe tugamba nti nedda ekimala muleke tulabe abanaaba basobodde okukola. Tugenda kulagirira ba sub county chiefs, ba parish chiefs, ba giso, waliyo be baita ba piso, ba RDC, ba diso, ba DPC, a police atasobodde kukola ku baraza n'atadda ku ssomero oyo tujja kumamu naye nga tugamba nti bigaanyi kukolagana naye ne tufuna abaana abalala abaagala okukola bangi. Saba minister Nabanja musafiri mu mbeera y'emu akolokose emikago egigatta ebiina by'abakozi naddala NOTU ne UNATU nti bye biviriddeko abakozi okwegugunga nga buli kadde olw'okwagala abongezebwa emisaala nabo bagyeko omutemwa ogenda mu mikago egyo n'agamba nti bagenda kukikkiriza. Katugambe nti 5,000 si 15,000 buli musomesa abasomesa aba primary bali 13,000 mu 13 bw'obalamu 15,000 ziba 6,000,000 buli mwezi zibafuna bw'obala omwaka gye myezi 12 zijja mu 7.9 billion. Esente zino zikola ki? Ate bw'ogenda kuba secondary aba senior bali 13,000 aba senior sente tono zibasemba okufuna ziringa 7,000,000 okubyamu omwaka 2.5 billion bw'ogattako ziri 7.9 ze billion 10 buli. Saba minister Nabanja era agambye nti kyannaku nnyo nti ebiina ebitaba abakozi byesibye nnyo ku kulwanirira eddembe ly'abakozi ba gavumenti bokka ng'ate n'abakozi ab'ebitongole eby'obwannannyini balina ebizibu bingi ebibalimyokkolako. Kakati bw'olaba nga baguma akanudde amaaso awo tolowooza nti akanula maaso lwakulumirwa abasomesa nabo bali mu ssente olwa association yaabwe ssente zeefuna nobwo ensonga eyo UNATU ereke kubuzaabuza basomesa kuba abasomesa baffe abamu bafuna ssente n'okusinga amasomero ga private abatuulire ne gavumenti ebalabiridde okumala akabanga lwaki tebalumirirwa ku mwana wa Uganda abadde tasoma emyaka 2 trade unions nungi naye okujjako okuleega gavumenti okwongeza emisaala ekirala bakola ki? Mu mbeera y'emu ssaabawandiisi w'ekibiina ekitaba abakozi ekya National Association of Trade Unions NOTU Asha Wilson Owere yategeezezza kyabasa nti saba minisita Nabanja talina mukozi wa gavumenti gw'agenda kutiisatiisa. Gavumenti ya sizing endagaano ne abakozi baayo bonna aba public service bira ddala ku driver paka ku muntu waabwe waggulu tebasayininga agreement eyo. Agreement eyo yasayiningibwa gavumenti n'abakozi baayo ba union tona wali mugune kati sadala prime minister azize mu byachalo si by'abakozi omulimu gwa unioni gwa kulaba nti omukozesa akozesa bulungi omukozi. Yevi Saint Wamboka ulira abasomesa mu Buganda mu kibiina ekya UNATU asabye gavumenti yaku neekoma okulowooza nti bakola ku misaala gyokka wabula nti balina n'ensonga ez'enkulaakulana zibateekerateekera abasomesa. Minisita wa finance aleete supplementary budget parliament bo beetegefu okulaba nti no bagitunula njaga kutegeeza nti no gavumenti yaffe eno erina ssente era zijja kulabika nga buli trade union yonna bw'ebeera tesobola kubeerawo nga terina subscription okuva ku members 1% eno eyamba kulaba nti no union etambu z'emirimu gyayo ekola programu zaayo. Ebyonga biri bityo abamu ku bakugu mu byenjigiriza abakulembeddwamu Alhaji Dr. Muhammad Kigundu Musoke baalabudde gavumenti ya kuno nti ekkubo ly'ekkote ligenda kwongera kunnyika ebyenjigiriza by'eggwanga lino n'okusajjula embeera. Gavumenti bw'eddamu ekyo ebanga esuddewo omulimu gwayo gw'okuteekerateekera eggwanga kuba bannansi gwe mulimu gwabwe. Ekyo kituzza mu mbeera gye tubeeramu nga munnassale nti taata ne maama ani asinga olwo kwe kutulule wa science ne arts omusajja n'omukazi ani asinga omweru n'omuddugavu ani asinga ebyo byonna situwandize mu mbeera eyo. Gavumenti eraga omwoyo gw'okuteekerateekera eggwanga nti n'abasomesa bantu ate n'ebibiina n'abaana baffeeyo nti abaana b'omuntu owa bulijjo ate alina musimbi guno atwala mwana mu masomero ga musimbi mungi ayina okuyiga.
Yomu kukumbye njigirizeri haliko ministro vienjigiriza mbugando wechitie wa Professor Frederick Masagas Masazi asabia kachiko ka government ya kafunansi wa kongere kaye misala jaba kuziba government ya mulineja wa somesa ka ingire mwosongeno kata asembe nango hudibuchari katileze misala jaba somesa bate kauna kachiko simanyo bakata adikokola ukulaba nge misala jaba kuziba government juna jita ambulira mumadara gega mchino kichita ya kule wagenda kubeda wensa sage ya amanyi kula biyabana banji nyo abataya ya mubiaro nemne mungudo uruku kate basoma elevi gambe mu abana vivogira vinafuya nyo kutegira elevi nyiza nyo uri omwana wa primary nga ya gambe chigambo ntife tetuina basomesa noloichu yensongalaichu tutambula abamuna uriranga bagamba vega ilira government abana vinyini atabala ni bagamba ndife tetugenda kudai kusoma abasomesa wafe bagenda noloichu tusaba government wanga ye mukama wafe government ye nyafe ye mzade ukulaba ngechitu ni chituwa langa chansonga nyo elechi nogele dagala ngobude uchi jishe yonge lukufa katichite geza tinabala bagenda kwe yunga unkole government ya Tanzania inyweze zebi okweli nda konsalo yayo ne Uganda okuziza basubuzi be mwanyi abade bazikukusanga baziingiza Uganda sozi sechimpi wazi government ya Tanzania salawo mwanyi ujibu ya kusingi silukumu lukaga mwa tano ngera teka ngabumala okuzili mano okuzani kovulunji ozitoa la kustowa nebazipima nebakuwa akapapula olonolindo omwezi gumu obe ebiri ensimbe balustera kwa account oba ku simu yo eyo mungalo ekyo no chata banna Uganda abagezigezi nebayingira mbitundu bya Tanzania damu kitundu ekimaidwa kagera region okutandika okugulayo emwanyi kusingi se 12 za Tanzania eranga abatanzania banji badde binula abantu bano nga bagamba nti bano bali wadde waddeko nti era oba oli awo bajja kufuna kasimbi mu mwanyi nyingi ezibadde zirimibwa ekyo no kyekirese government ya Tanzania ekulembirwa mu Samia Suluhu Hassan okuteeka obukumyo bw'amaanyi ennyo kumulwazi joneji wa dejitamwe mwanyi zino nga kunyanja na rubare sake minziro kamuli ni makubo gona agagwa isi njiro olonge mwanyi zibade zito wa kutuka mbitundu vye mbalala wabula mchisela china mateka wa pia gateke duao bukwa atiwa ni mwanyi zino moto kayo baji sika sako ni mwanyo kuzitwala ate na wabadazi subula nosibwa miezi ebiri ngano gana mateka gati isiza nyo abadiba kuse mwanyi mungeri ya magendo boba na Uganda abadiba subule mwanyi zino bagamba nti abadiba funamu nyo kubanga echilo eyakase mugwangi ya Uganda abadiba chitunda enusu kakaga mulu sambu amu na akasambu nga bagamba nti bino abadiba kolea nyombu subuzi choka balabi nyo kubanga kubanga ya Tanzania limi umyude nati kubusubuzi we mwanyi abadiba ugenda mumaso kwa CBS FM radio yobu jaja nze sose chimpilwazi wane minziro Tanzania obwakabaka bwa Buganda bweya myokola kyonna ekisoboka omulina okwongera okusaka obuvujjirizi bw'empaka z'amasaze z'ompiiro gw'ebigere okwongera okusitula n'okukuuma omutindo gw'empaka zino bino bibadde mu bubaka obw'omumyuka owakatikkiro owookubiri era omuwanika wa Buganda oweekitiibwa Robert Wagwansibirwa mu musomo ogw'okubangula n'okukubaganya ebirowoozo ku mpaka z'amasaza ogutegekeddwa obwakabaka ku Royal Suites e Bugoloobi nga gwetabiddwamu abaami b'amasaza n'amyuka baabwe n'abakulembeze ba ttiimu z'amasaza Oweekitiibwa Robert Wagwansibirwa asabye abaddukanya ttiimu zino okwewala okufuna abavujjiriza abakontana n'abavujjirizi ab'oku ntikko kyokka nti obwakabaka bukola ekisoboka okwongera ku bavujjiriza abakulu abaliwo aba Airtel ne Centenary Bank okusobola okwongera ku mutemwa ogw'ensimbi zibawa ttiimu z'amasaza ate n'okulaba nti ba tournament sponsors tebakontanye ogeza budo yinzo gawanti efunye MTN tulijja kukkiriza nga bananyi tournament kubanga tulina tournament sponsor wa Airtel niye bwafuna cement nga tukola endagaano nga tusaako emikono ensimbi nga zigenda ku account yesaza mu kkubo eryo twagala okulaba nga tuwagira amasaza emirundi ena mu kuwagira kuno twandyagadde senkulu ne sentebe okulembera esaza ogenda okunegotiatinga n'okola presentation n'okwogera olulimi okujjamu ekinene ku lw'esaza Minisitule y'ebyemizannyo avubuka n'okwewummuza mu bwakabaka Oweekitiibwa Henry Moses Sekabembe Kiberu agambye nti ng'obwakabaka abaluubirira okuzimba empaka z'amasaza nga zisobola okweyimirizaawo nga zeetengeredde Ssentebe w'emipiira gino Sulaiman Ssejjengo agambye nti ebisoomooza wakati mu kutambuza empaka zino bingi ddala naye ebisinga biri mu nzirukanya ya ttiimu ez'amasaza naye bakoze enteekateeka okumalawo obuzibu buno tulina omulamu w'omwaka guno kwe kuzimba empaka ne ttiimu ezisobola okweyimirizaawo mu kiwandiiko kino kye mbasomera kirambulula ebyetaagisa
okutuukiriza ekyo detuise growth strategy bwe twekenneenya twesanze nga tulina ebisoomoozo ebiwerera ddala 13 ekisooka ttiimu zaffe ezisinga tezirina structures bwe twogera ku structure jagamba ssente bewaali gundi waali gundi waali naye tugamba bano bonna abali mu bifo bino buli omu asobola okukola kyalina okukola era oyo ali mu kifo ekyo akirimu lwakubanga asobola ekyo Mpaka za masaza ka Buganda ez'omwaka guno za kugulwa okulu omukaaga luno ng'ennaku z'omwezi 25 musaza Buddu nga banyinimu ababuddu bagenda kutuuka ne mawogola mu kisaawe kya Masaka Recreation Grounds ku saamu enda ez'olweggulo abantu ba Kabaka baakusasula ensimbi 10,000 okuyingira mu kisaawe okulaba omupiira guno Manya obubuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange ddembe lyo akutusibwa kunena habo mouthwash okukuuma akamwa ko nga kayonjo senyesa nana habo mouthwash oziza amanyo okulwala okunyenyera n'okuvaamu olusaayisaayi nana tumukomezaawo mu ccupa empya enyigiddwamu ekigambo nana wansi ne mu mbiriizi kakasa nti oyo alambiddwa bw'atyo gwe bakuguza asangibwa mu famasi ne supamaketi zonna yawandiisibwa National Drug Authority nga baliwamu ne Sahara Mchuzi Mixi akanza ali akazitoye mpazo ne zifuna obuwoomi obusukkulumu saako Sahara Tangawizi Tea amajani agawa chai wedde kende naye n'afuna obuwoomi obutagambika byakakasibwa UNBS nga biri mu maduuka gonna Buvunaanyizibwa bw'ekibiina ekitaba abakozi okulwanirira omukozi yenna singa afuna okusoomoozebwa ku mulimu gwe ne bw'aba teyewandiisa nga mmemba mu kibiina ekyo nga munnamateeka Osama Sebufu bw'annyonnyola Ebiina ebyo nabyo biina amateeka agateeka eribifuga byakolebwa mu 2016 2008 ebiina ebyo biina okubaniriza bammemba baabyo b'ebibiina ebyo abakozi okubayambako okubageininga okyebayita collective bargaining kuyambako okubageininga emisaala gyabwe okuyambako okusogonjola ensonga zaabwe gamba beekalakaasizza balina ebibaniriza ku mirimu nebifandako bwe bityo etteeka libaweddembe wadde bammemba beewandiisa naye etteeka terikkiriza kibiina kuleka muntu bbali ng'olwokuba nga teyeewandiisa mu kibiina ekyo Ministry of Nanyizi wako bigwa bitalaze esindise kibinja kyaba kugumu mu district ya Kisoro okuddaabiriza entebe ebizimbe n'ebintu by'amasomero agaliraanye ensalo ya Uganda ne Congo ebyonooneddwa ababundabunda abayingira Uganda nga bava mu Congo nga n'entebe abayizi kwe batuula batuuka okuzifuula enku ze bafumbisa emmere olw'ebbula ly'enku Ababundabunda basuka 300 be bagambibwa nti bwe bakayingira mu Uganda oluvannyuma lw'okulwanagana okw'abalukawo wakati w'abayeekera ba M23 ne gavumenti ya Congo mu kulwanagana okugenda mu maaso ne gibuli eno. Gavumenti okusindika ekibinja kino kiddiridde ababundabunda okwonoona entebe z'amasomero agali ku nsalo ya Uganda ne Congo mu bitundu eby'ekisolo ne bazifuula enku ze bafumbisa emmere yaabwe wamu n'okufuula ebizimbe by'amasomero ebisulo mwe banaasulanga nga tebannatwalibwa mu nkambi ekyabiviirako okuvaako langi. Ssentebe wa disitulikiti y'ekisolo Abel Bizimana agambye nti embeera abaana baabwe gye basomeramu si nnungi n'akatono kubanga abadde batuula wansi ku ttaka. Mumbera yemu agamye nti bataddewo n'enkola eri ababundabunda bonna abayingirira mu bitundu by'ekisolo basooke nga kukeberebwa ekirwadde ekya COVID-19 era abazuuliddwamu ekirwadde kino basooke bawulwe ku balala ng'ate banneetaba n'abantu ba bulijjo. Yasindika abantu okujja okutereza mu amasomero agayonooneka n'okubagulira entebe za BA furniture contractor kyabadde akola. Ofisi ya Prime Minister yatu obuyambi okutudde okwonsala ongosa amasomero agaali gonoone ezibadde ku naziriranye ko ngaabakoabudabuda baziyingiramu ne bazoonoona baatereza ku madirisa gayonooneka enzigi zayonooneka. Kyadda ky'abakozi abawerera ddala 138 ababadde bakola ku faamu y'omukulembeze w'eggwanga ekikuuma ddungu okumpi n'amaka n'amugga Katonga ababadde beediima olw'obutasasulwa nsimbi zaabwe basasuddwa ensimbi zaabwe ze babadde babanja. Omusasi waffe Jimmy Ssekabiito kantu ebisingawo. Abakozi bano babadde batadde wansi ebikolwa nga bawakanya ekyabakama baabwe okubakozesa ebbanga eyo lyonna nga tebasasula okuggyako okubawa obuwunga n'ebijanjaalo byokka. Abakozi bano mu bbanga ery'ennaku enkaaga bagamba nti baasaawa ebisaka ku faamu eno yonna baatematema ebiswa ssaako okuggyamu omuddo gwonna n'omujaaja ekitundu ekiwera ddala mayiro nnamba nga baali basuubiziddwa buli lunaku okuweebwa siringisi 1,000,000 nga zibaweebwa oluvannyuma lwa ssabbiiti 2
bochi babadde balumiriza nti kibadde tekikolebwa songa ennyumba ze basulamu bananyinizo batandise okuwera n'okubatiisatiisa okubagobamu kati eyaweebwa contract okulongoosa faamu y'omukulembeze w'eggwanga ono Yoweri Kaguta Tibuhaulwa Museveni nga ye Bakanyire Sande Kyakabaale aleese ensimbi n'atandika okusasula abakozi bano wabula abadde agenda mu maaso n'okubasasula ate abamu ku bakozi ne batanula okulwanagana ekiwaliriza abadde azigaba okwekengera okumubba n'adduka olw'abasigadde ne babasuubiza okuzibawa olunaku olwaleero abakozi bano batendereza radio ya CBS olw'okufa ku muntu owansi ne bagamba nti singa siyo okufulumya kulaja na kwabwe tebaali zifunye bo abagambibwa okulemberamu okutuuza olukiiko olw'abamawulire kitegeezeddwa nti bagaaniddwa okuddamu okukola mu faamu eno nze Gimeseka Bitokula CBS wano Essembabule Amawulire g'ebyemizanyo mu mawulire gaffe agacya Basafama gakutuusibwako Modernity amajaani agalimu eddekende omuli agakisubi tangawizi ne vanilla wanywedde kacayi ka Modernity akawoomu gasange mu maduuka ne supermarket zonna Modernity your best choice Klabu ya URA kuchangila mliji ya binywera ya Uganda Premier iragita bazanyi bayo munana banonye ibanja walala Mukwongera okuzza obuggya ttiimu eno mu kwetekerateekera sizoni ejja gye balowooza nti yatambudde bulungi. Abazanyi bano kuliko Ashraf Mandela ne Mikdadi Ssenyonga nga bano endagaano zaabwe zaweddeko naye klabu n'esalawo obutazizza buggya. Abalala ye Devisai, Faruk Katongole, Moses Seruyidde, Brian Nkubi, Steven Impoza ne Arafat Galiwango nga bano endagaano zaabwe ne klabu eno zibadde zikyaliko kyokka zasaziddwamu. Klabu ya URA sizoni ewedde wansi w'omutendesi Sam Mutimbe yamalidde mu kifo kya 3 n'obubonero 5-8 nga Vipers yawangudde liigi eno yabasinzeeko obubonero 2-2. URA yakawangula Uganda Premier League emirundi ena wabula yasemba okuwangula liigi eno mu sizoni ya 2010-2011. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako amabaati amawangaazi aga Doomsday Iron Sheet agalabisa obulungi ebizimbe ebya buli kika kwe gateereddwa gakolebwa Uganda Bati. Eyali omufuzi wa South Africa President Jacob Zuma omutima guzzeemu okumutunduga alipoota kasonsomolero ekwata ku neeyisa ye weyabeerera pulezidenti mu butongole ekwasiddwa President Cyril Ramaphosa yamuddira mbigere. Alipoota eno ebadde erindiriddwa n'amaddu okumala emyaka emingi President Ramaphosa emukwasiddwa omulamuzi Raymond Zondo yakuliramu akakiiko akabadde kanoonyereza ku Zuma ng'alipoota eno ya mikoa ginda 15. Alipoota eno esiga ekifaananyi ku byaliwo mu kiseera nga Zuma akyali pulezidenti eggwanika ly'eggwanga lyakamulwamu ensimbi zonna ne ziwebwa abagagga abagupta famire abaali bazinyisa pulezidenti Zuma ku ntoli zaabwe. Era mu alipoota eno kizuuliddwa nti pulezidenti Zuma yafuba nnyo okuyimiriza okunoonyereza kwonna okwali kukwata ku bagagga abagupta famire abaali bawambye ebyenfuna by'eggwanga eryo wadde nga ye Zuma n'abagagga abo beegaana emisango egyo. We twogerera nga ab'obuyinza mu South Africa bakyalimu nteekateeka ez'okwogereza gavumenti ya United Arab Emirates okukwata abagagga bano abagupta famire abaddukira mu ggwanga mu mawanga ga Buwalabu bakomezebwawo mu South Africa bavunaanibwa emisango gye bazza. Agavuna mu kunoonyereza wano ku Kyabasa Fama gaganyo. Mu mawulire ag'empona omusajja gwe bamenyeyo omutima ekwano olimusiikudde emmeeme alagidde omuwala amuddize ensimbi zonna z'abadde yakamuteekamu. Kelly Sikema w'omusaza Shanghai ya China mu bbaluwa gy'awandiikidde omuwala amuteekedde ku lukalala lw'ebintu byonna byamukoledde ng'atoola mu nsawo nga omugatta ayagala bamuddize $8,954 mu zaakuno bwe bukadde ng'3-3. Amawulire gategeezezza nti musajja mukulu ono bulijjo alina ekitabo omuwandiika buli kantu kawadde omuwala nga ne bwe bagenda mu bbaala buli cupa y'omwenge omuwala yanywa musajja mukulu agiwandiika. Ekisinza okukyamula abantu mu bbaluwa y'omusajja ono omusajja alaze chapati ne cupa z'amazzi 2 omuwala ze yanywa nga bali ku lugendo n'ensimbi ze yawaayo mu ddwaliro ng'omuwala ono alwazizza nnyina. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mbufunze. Ebitongole ebyobwannakyewa mu Uganda byeraliikirivu olw'obukwakulizo obukakali gavumenti bwe yatadde ku kitongole eky'omukago gwa Bulaaya ekibivujjirira ekya Democratic Governance Facility DGF.
okusika omuguwa kweyongedde wakati w'ebibiina ebitaba abakozi mu ggwanga ne gavumenti yaako n'okukiragira ekyavudde minisitule y'abakozi ba gavumenti eky'okugoba abasomesa bonna abeegattira mu kibiina ekya UNATU abasazeewo abanaalemu okudda ku mirimu gyabwe okutandika n'olunaku lw'enkya. Gavumenti ya Tanzania enywezezza ebyokwerinda ku nsalo yaayo ne Uganda okuziyiza abasuubuzi b'emmwanyi abadde bazikukusanga baziyingiza Uganda. Yali omufuzi wa South Africa President Jacob Zuma omutima guzzeemu okumutunduga alipoota kasonsomolero ekwata ku neeyisa ye nga we yabeerera pulezidenti mu butongole ekwasiddwa Pulezidenti Cyril Ramaphosa eyamuddira mbigere. Bannaffe, amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze. Sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja. Nze Joshua Musasizi Nsubuga agundegunda omuteregga.